Wizo yalandisa okugamba nti Norbert Vance ono nti amuloga kati ekivulu kyali successful ne wankubadde ate oluvannyuma bano bakifuula unsuccessful olw'ensonga nti ffe twalaba abantu bajja ku Hotel Africana kati Norbert Vance baamututte mu kkooti era ono mukumutwala mu kkooti yagamba anaawangula anaawangula kubanga bwe bamuwangula ndowooza ye simwetegefu kusasula kuba yagambye bamuwangula ng'agenda mu kkomera naye ate era yagamba waawangula ajja kutunza Wizo n'ennyumba mwasula mu mbeera bw'etyo Wizo yagamba nti takyayagala kuleebuukana n'abantu takyayagala kwogera kino na kiri era kyovola basazeewo okutwala eyo saidi atwale Norbert Vance mu kkooti so mu mbeera bw'etyo Norbert mujjukira nti yagamba Sandra Teta ononono nga ye mukazi wa Wizo nti yali akuŋŋaanya ssente za tebo oluvannyuma nti ye ssente za tebo zino eno tebaamuwa naye n'asalawo akibale mu mbeera emu nti ye gwe balina okwongerayo ka balansi mu kifo ky'okumala emmiliyoni amakumi abiri ge bali bamubanja nga baba balabala tebo kwegamba nga zino okubanga zaavaamu ssente zisoba mu bukadde ekyenda kati wotoolako ku ssente ze baali balina omuwa n'ojjako balansi ate ye still yasigala abanja mu mbeera bw'etyo Wizo alina bingi by'asobodde okwogera ku eno ensonga nga bw'obuulira abanja ndi bulungi abantu balina okusasula Nani manye mo ya kusasula dda? Abanja. Nkola bonna nabo babanjanze. Singa Norbert yajja n'angamba. Mu bulungi n'angamba mbu. Dafunye. N'angamba mbu yanyamba. Ayambere ku balala. Ayambere ku balala. Ndi wano mama webale nnyo ndi wano. Waliwo omugana wa pango. Bakusulya mama nga amale wa ndi mbale. Oli mbare gyoli gyova mukuba. Kitufu. Kati ono nono atakomye ne kwekyo ne ku nsonga za saha kosa ne kamiliyon ye talaze saidi era ye akisigadde akikkaatiriza nti ziri ntalo z'ababiri era n'ezo ensonga alina engeri gy'azirambuluddemu kamukuteereyo n'oluvannyuma nze nkusiibule nze Ssegawa Mureshidi saha ne kamiliyon gwe tetulina kulaba w'oli ate abo bonna bantu bo Kuchina ichantu usa.
Netumane tukwata gana kweya dala. Ebya dala. Kweya dala. Ebya dala. Wama, katule wansi, before social media, kubatu singa Facebook wukulu. Titufu. Katin, nobatu wa musa.